jako akawuwo. Zirimu protein, zirimu carbohydrates, zirimu potassium. Alice Namutebi mulunzi w'enkoko mu bitundu by'Entebbe ono agamba nti bonga abalunzi b'enkoko bafuna okusoomoozebwa naddala ku ngeri enkoko ze zisobola okulya n'okuzifunamu. Omuntu asobola okuzifunamu ng'akekkereza emmere gy'atabula. Singa tatabula birungo bituufu naye ng'akekkereza. Okekkerezako okutabula emmere y'enkoko kwangu nnyo nti bwe tu trusting abazungu bano balina concentrate ze baakoledda eziri mu marketing nga zirimu buli kye twetaaga okukuza enkoko eno. Zirimu protein, zirimu carbohydrates, zirimu potassium. Alice agamba nti abalunzi b'enkoko balina okuyiga engeri gye basobola okutabulamu emmere yaazo na butya bwe basobola okukwatamu emmere eno okusobola okuddukanya omulimu guno. N'omanya nti zino kilo ze nnina okuwa enkoko zino. For example, enkoko zino zirya kilo 250 olunaku. Then you divide that 250. N'omanya nti ku makya zirina kulya 12 ez'okumakya ziryako 60% of that food. Then ku musanvu n'ozogenda 40%. Eyo ye production system y'enkoko bw'erina okuba kubanga it takes this hen 18 hours to make an egg. Ono agamba nti omulunzi w'enkoko alina okumanya ebipimo by'emmere buli nkoko by'erina okulya okusobola okufuna mu kulunda enkoko. Si yeetaaga n'erya ku makya nnyo neewummula neddamu nerya ku musanvu neewumula neba n'obudde bungi paka ku ssaawa 3 ez'ekiro we tujjako amataala ng'ewummudde. Ekyo kitegeeza egenda kufulumya ejjinga ddene ate nga ddungi. Alice agamba nti bangi bagezezzaako okulunda enkoko wabula ne zirwawo okuvaamu amagoba, wabula agamba nti enkoko zeetaaga bugumiikiriza okuzifunamu. Akakoko ako katandika okubiika ku myezi 4 n'ekitundu. Naye bwe katandika okubiika kati enkoko bwe ziba nga 7 olunaku lwe zitandisa okubiika tezigenda kuwa amagi 7. Amagi gano gagendera mu percentage era tutandikira ku 0.00 something. That is, you can see 5 eggs. That is a 0.000 something over 5,000 or 7,000. Ono agamba nti abalunzi b'enkoko balina okufuna eddagala lyazo ettuufu wabula singa bagula eddagala ejjingirire balemererwa okufuna mu mulimu guno. Tutwala obuvunanyizibwa okukebera eddagala ettuufu. Tojja kusobola ddikebera lyonna naye waliwo by'osobola okwekeberera ng'omuntu wa bulijjo. Kebera ku expiry date. Abantu abamu baba ne expiry date nga munda mulimu ndala nga kungulu bataddeko akapapula. Bikula kebera zino ssente zaate business yo gy'ogenda okwonoona. Singa omuntu yettanira okulunda enkoko n'azirabirira bulungi asobola okufuna amagoba mangi ddala olw'abantu abagala ebiva mu nkoko omuli amagi awamu n'ennyama ebiri katale naddala mu bibuga by'eggwanga eby'enjawulo. Within 2 weeks osobola okuba nga okubye ne 50 bw'obanga waziriisa bulungi. So naye zino era still ogwo omwezi ogusooka enkoko ziba zikola ssente probably eza vitamini ez'eddagala ng'ebyo tokyabigula. Nze Matiya Sekanjako ku lwa ABS Television. Banaye tugule ebintu bino mu bantu abali reputable. Funa amannya naawe g'omanyi mu bulimi oba mu bintu by'eddagala g'oba ogulamu eddagala.